Tageti ya peina kuwa Museveni. Museveni ya mulabe wape. Amanyi mukamalire ku Museveni. Amatono tunakaba kasigaddeo mukamalire kuchitabaniche. Atumatunga omukulembeze omutuufu ndowooza omwewuliriddeko omukulu Bobi Wine ye ensonga atumatu ezaawula yawulamu ekibiina azitadde ku bbali n'agamba ekintu kimu atumatu mufokasinge ku jeno Museveni n'ekitabani kye atumatu kimuhozi mulabike nti bo temubawa mazzi ga kunywa mumekengeshiwa nti mubateekako obuzito bwonna obusoboka naye ensonga ezimu chilabika atumatu tuzizike ngeri jechuli nti nsonga za munda hii ya babaka Segirinya nesewanyana na botu beso nyue webana yagala banavayo atumatu balo ndibwa bantu ate abantu waba kulaba byonna byobokola era time ijatuka ngera weta abantu bano so iye nateka wembeda na laganti chino feka tucheso nywe buli omu atimotu asobolo kubanga focusinga kunsonga za struggle pro gen media.